Madubala aweereddwa invitation emutwala mu America era mu kaseera katono nnyo mugenda kubanga mumulaba ku nnyonyi ticketing emaze okufuluma nga ne visa emaze okufuluma. Madubala ono abadde nnyo ku mikutu gya internet nga yeekulaakola obuntu tumujjukire ng'akyali Dubai asondeseza Abannayuganda ssente leero bamuwadde ssente enkeera abagambye halo mumpadde ssente ez'okulya naye nga temunsasulidde rent ne basasula rent enkeera n'abagamba munsasulidde rent kati awo ekitanda kwengenda okusula chani agenda okukigula. Ebintu bya Madubala ono bibadde mu comedy nga bisesa anyways nga bisesa twatuka n'okugamba oboono omwana empewo z'ekikazi amunyiigira nga yagenda okuva ewaabwe nga tamaze kukwatako mu bigali kuyita bajjajjaabe kwewungayo mu bajjajjaabe bagamba bannange muntambulizeeko omukisa n'omukono gwammwe mundeke ntambuze obulamu bwange nga omuzzukulu wammwe. Ebintu ebyo twalinga tubyebuuza kubanga Madubala mu biseera ebyo ng'akyali Dubai yakaaba nnyo obutambi bwe bwayitingana nnyo yabeeranga ku lives ez'enjawulo ng'akaabira ssente eno bitanda enayagala mufaliso enayagala zaddwaliro enalabye engatta empya n'akubanga amasimu ng'akubira ba TikTok abanene ba aviator kwate simu yange nti ate kikibozi engatte eno mbadde mpita ku katale n'enjira bagingulire enjeetaaga sina kyakutambuza eyo ne bagigula oba oli awo ng'akubidde micho oli otya nze njala ennuma nsaba ampeerezeyo ssente z'okugenda mu restaurant ndi emmere mbadde mpita wano n'endaba bwe batunda emmere y'Abannayuganda mpa ssente njagala kulya ezo ne bazimuwa n'amala ate n'abagamba njagala mubeere nga munzizaayo ewaka musonde tiketi ne bamuwa ssente za tiketi ezo naziri enkera n'abagamba kyazenga accident nempulira ng'ate njagala kukola munoonye omulimu ne bagunoonya enkeera n'aguvaako nti ate omulimu bankeeza nnyo siri muntu wakukeera ebisa bimanyiira mumpe ssente ate ssente zonna nga bwe bazimuwa munnange ng'agenda azikyagalamu n'abakazi nga beesanyusa nga womanya ebyabalenzi yenze Sheila Adita tobeera nga tosubwa page eno tosubwa channel yaffe eno jangu obeere nga osubscribinga ku channel yaffe eno kwata ku kigambo subscribe okwate ku notification bell nti wokwatako buli video gye tuteekayo egenda kubanga ekutuukako ate era jangu otwegatteko obeere omu ku members waneno ku channel yaffe nga gwe oyina olukusa ku channel okomentinga nga bw'oyagala otuwa amawulire g'oyagala twogereko osobola okukansolinga abantu abalala kyovula batubaga mujje mutwegatteko tugendagendako mu katambi ka Madubala munnange ye ebitala byamutadde dda munnange kati anti biliyoni ya mugagga muvundu sente ziyingira nga bwe zaagala amasimu eva gabeera bizi afunye miliyoni 4 miliyoni 5 miliyoni 3 kati essaawa zino agenda kubanga agenda mu America okusisinkana bafans be gwekyo kyogerako ki katugendeko mu katambi nga Madubala bamwongedde sente endala atera tukomewo ago gakyali mabaga yaŋŋambye ennyonyi ngenda zifuula bugaali daba we nagende Dubai nenkaaba kati sanyu lyokka olonga zo zaaki angambye soka ogende Masaka njagala kulaba ng'ennyumba bagikuba plasta eya mama nga mulaba mu mbeera ennungi kati bw'omala then twasaganye ebibyo obaddewo otya oyina omukyala naye gwemanyi bye twogedde omanyi omuntu okulowooleza omuntu nga ndowooza akatambyako mukalabe bulungi Madubala nga ayanjulayo ssente kati nno bino abikoze abadde ku programu emu ne mwana mulenzi SB4 Media tukijjukire nti nno ebbanga eriyiseeko ennaku nga 3 emabega Madubala ono yasisinkana Mama Fina mwena Mama Fina mumanyi bulungi omukyala ayamba eggwanga omukyala ataleka muntu yenna mu buzibu mwena muzenga mumulaba ng'ayamba bankuba kyeyo ayambye SB4 Media wuno okumuzimbira nnyumba wuno omugulira mmotoka empya wuno SB4 Media tagwa ku nnyonyi buli wiki abeera mu nnyonyi n'owaba ayagala kuwuga munnange alinnyawo ennyonyi n'agenda e Dubai n'abeera nga awuga ekyo nno kyajja bafans mu mbeera ne batuuka n'okugamba nti SB4 Media either ayinza okuba nga mwana wa Mama Fina oba nga muganzi wa Mama Fina of which nze tebinkwatako ate nga nawe nkimanyi tebikwatako enkwatagana yaabwe bonna ababiri ye ne Mama Fina tetukwatako if what we want to see is people happy nsuubira nawe nga kyoyagala Madubala ono yasisinkanye Mama Fina n'agamba kensisinkanye ono omugagga bijjodoolo ebyange byonna biwedde munnange Mama Fina n'akwata ssente eziwera miliyoni 3 n'aziwa mwana mulenzi Madubala n'amugamba genda osanyuke ate kyekiganye munnange Madubala yagenze okuva Mama Fina nga ye alaba munnange nga yakulira Equity Bank nga buli kimu
kyonna kike ayambadde engatto mpya bamusimula we bamuteekako ssente bamusitula bamuyita landiroodi bamuzze eno bamuzze erina okulya emmere nga beegayirira mwegayirire ku mativi gonna gasansa okumuyita jangu kati no nga ki ekimufudde owakabi kutambuza bugalo ng'abuddusa ati naddusa obugalo kyekimufudde sita n'abeera nga atambula ensi yonna nabagamba nti tozanyisa na mukisa gwa muntu Madubala ono yali mu Dubai ebintu ne bimulema n'akomawo nga bwe yagenda akomyewo e Uganda atandise okukikuba naye katusabe Mukama nti kafunye ssente zineeno agenda kuba n'obwongo obwezimba jjukira ssente kyekintu ekizibu atalina bwongo tosobola kubanga ozifunamu tugendagendako mu katambi ka Madubala nga mitinze Maama Fiina tulabe biki ebyaddirira nga yakamitinga Maama Fiina ate era tukomewo jjukira ate kyekimu yamitingako n'omukulembeze w'eggwanga ffe tubagamba bwe womitinga omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tosobola kusigala kyekimu unless nga gw'oliko ekizibu ng'ewammwe baakukolimira unless ng'oliko amayembe unless nga bakuwongayo mu byawongo unless nga eddogo lyeringi ng'ate eyakuloga yali serious ng'ayagala kusiraanya bw'omitinga Bobi Wine n'oteeyongerako mu biseera byo eby'omu maaso gwoba otyo bw'oba ogenda okufa munnange empewo ziba zikubodde empewo za Kyagulanyi ziba zikubodde ziba zikugaanye ziba zikwekengedde so kati Madubala ali mu life ye yekka nsuubira nammwe obutambi muzenga mu bulaba naye ate nga lwaki kambu bwongere kubanga bukyaliwo katugendeko mu butambi nga mitinze Kyagulanyi ate era nga mitinze ne Maama Fiina ate era tubeere nga tukomawo kannekwate ng'omuntu kannekwate Madubala tusobola kutuuka wa Maama Fiina mawuledi ndaba simayina singa osanga buno butaano buno mbukuwadde tandikiraawo obulamu olina kyomanja mami toya Bobi Wine waba tampadde ssente principal ngenda nenfuna ssente kitegeera kati agamba Bobi Wine yaliko emirandira yaliko emisizi yakwambulula yakujjako ebyokola yakujjako buli kimu n'otereera obutambi obwo bonna muzeemu ne mubulaba omulundi gwammwe omulala kansuubire nti nno bubanyumidde and of course muzeemu obulaba bubaddeko ku mikutu nga butambula nga bwe bwagala buddeeno and of course nkimanyi nti mubumiisinze muzenga mubulaba nze nno am so happy for him katusuubire nti nno okumitinga abo abantu kiina kyekimwongeddeko okugendako ku TV kiina kyekimwongeddeko ng'okumuggula obwongo okulaba ewala n'okuddamu ku magezi okulowooza nga bwalina okulowooza the only thing that keeps Ugandans behind oba Africans behind at large kwe kubanga tulina obwongo obutono obulowooza kati omulenzi ng'oyo oyinza okwesanga nti Madubala katuddeyoko emabega kambazeeyoko emabega I'm sorry nti Madubala yaweebwako ssente ezisukka ne miliyoni 2 tetumanyi wa bwe yaziteeka singa he was clever enough yandibadde nga ssente ezo azikolamu ekyamakulu ne munete yazikolamu yazikyakalamu n'azisabulamu abakazi ne yeebakanga ku bagezi kukyusa ngoye n'ebintu ebirala akomyewo ewaka afunye ssente ennyingi eddala sofa Maama Fiina yakamuwa miliyoni ezisukka 9 teekako n'abantu abali e Bulaaya abali e London Canada Sweden ssente ziba zibamusindikira katulindeko tulabe mwezo ssente agenda zikolamu ki agenda gulayo ko kapoloti oba nedda agenda kuteekawo ko ka business wasangibwa ng'aggyeko bino ebyokutambula oba nedda tugenda kulindako tulabe ku mbeera eno gyalimu essaawa zino excitement mu myezi 3 egijja mu maaso agenda kubanga yeeyongeddeko oba agenda kubanga
jukira abannayuganda batandise ddo bisala era mbu tosisinkana mama fina n'osigala kyekimu obutambi obwo mubulabye tosisinkana mama fina n'osigala kyekimu ogenda kubula ogenda kubeera mwavu era akuwonzeeyo mu mayembe buli sente zonna zogenda okuba nga ofuna zigenda kuba zikuyita mu ngalo bebebebe ng'abannayuganda bwe mutumanyirwa nsonga nti tetwagaliza eva ffe twagala nnyo abantu abali mu mbeera embi abantu abatali basanyufu so nze bwe ntyo bwenkitaminga era nga bwengenda okuba nga nkitwala nti abannayuganda temwagaliza yensonga lwaki omulenzi ono musandise omubiininga ebigambo mubwogera ku kino mwogera kino naye kansubire nti no byonna bijja kukola gyali yenze kira adita neetaaga endowooza yo ng'oyita mu comment section ngenda kubayo nga njirinze mbagala nnyo see you in my next video.